mwenna mugenda kununulwa. Ate njagala n'okusingira ddala kuba kati saagala enjiri tebagibuulira olwedda amaze kuloka okuba amaze kusiramula oba amaze okusiramuka oba amaze kukkiriza. Enjiri bagibuulira oyo gwebaagala akitegeere. Manyi nti abali wano bangi, abaami n'abakyala, abato n'abakulu abatanategeera nsonga. Njagala mumanye nti tetulwana nammwe, tulwanirira mmwe. Uganda bweneeterera nammwe mugenda kunyumirwa, ate tetugenda basosola, ate tugenda bayisa bulungi. Saagala mukadde wange muzeeyi mukatuliki mutunuulize maaso mabi, oyo taata waffe ajja kumala abitegeere. Ate ffe muzeeyi tukwagala wamma, tetukwagala. Era kikafu omuntu yenna okuyisaamu amaaso amasajja bwe tujja kukagoba ojja kwebaza. Manyi ojagamba mwana wange twalinga naawe. So tetukwagala ne bakadde baffe abalala era tubawa ebitiibwa. Era bazeeyi baffe yesu mugendanga n'omubulira amazima n'omugamba muzeeyi abantu b'owagira babbi, abantu b'owagira batemu, naye tomuvumanga tomutyoboolanga. Abavubuka b'eggomba njagala okubadekera omulanga nti tulina obuvunaanyizibwa okuteekawo ekifaananyi ekigenda okutwesigisa abantu. Kitulubirye kituufu, tuli bantu batuufu, obubaka bwe tubawa butuufu, naye waliwo kaweefube ow'amaanyi ow'okutusiiga enziro nti abo bayaaye, abo bakozi ba ffujjo. Obubbi babukweka, bamanyi obukweka ne mu ddiini. Bwejja n'omusonga muti gundi oli mubbi naga katukuwakanya eddiini, bw'aba musiraamu agamba kuwakanya obusiraamu, bw'aba mukatuliki agamba kuwakanya obukatuliki. Bw'oyogera ku mubbi ng'abukweka munno n'agamba olwanyisa obwakabaka bwe, olwanyisa obwakyabazinga olwanyisa. Baganda bange musigale ku nsonga, mugiderivalinge mu butuufu bwayo naye mu kitiibwa. Temulekawo gaapu yonna yonna egenda twogezaako bubi. Tufiiriddwa nnyo muzeeyi Ali Benzi kubanga ebbanga ddene nga bagamba apipo paaya abavubuka bokka. Nkakasa ne baganda bange bafuutisojja bangi baali tebamanyi nti ono muzeeyi Ali Benzi taata wange mulamba, nga bwe tubeera eri afunga bulungi, saluti n'agikubanga fuutisojja yena, ne tukola byonna byonna kubanga ye nnono gye tulina. Bwemulaba mukulu wange, oyo mukulu wange Nyanzi ye yankuza yampeerera. Ne bwemulaba nga bwe tubeera mu bantu ng'oli pulezidenti nakuwa ekitiibwa, eyo nnono gye tulina bassebo ne bannyabo. Era ye disipulini gye twagala okugenda nayo mu buyinza, ng'owa poliisi togenda musanga ng'akubye muntu oba ng'alidde enguzi. Ineni kesi tujja kuba tubasasula bulungi. Tojja kusangayo musirikale ng'emundu ye agikozeseza kutulugunya bantu. Nedda, amagye galina kukuuma nsalo za ggwanga na kukuuma bantu nga bali seefu. Bassebo ne bannyabo temugenda kuddamu kusanga ddwaliro nga teririimu ddagala, nti omukazi afudde nga teyandifudde, afiiridde mu lutalo lw'okuzaala. Kyafuuka ddi oli okuzaala kufuuka olutalo? So ebintu bwe bityo bassebo ne bannyabo bisoboka ate nga tugenda bikola kubanga tumanyi wano waffe tuzaaliddwa wano era ne bwe tuba n'abatufudde tujja kuziikibwa mu ttaka lino. So tewali kigenda tulemesa. Njagala okubawa omulanga baganda bange mulemereeko, mutwale ekyokulabirako kya muzeeyi Ali Benzi. Abadde musajja mukaka, musajja wa kitiibwa, alina famire naye nga yeewaayo ku lw'ensi ye. Kitalo nnyo, kitalo dda. Tufiiriddwa nnyo baganda bange, famire ya Ali Benzi tubasaasira. Kitalo nnyo. Kye tusobola okukola kiri mirundi ebiri. Okusooka kwe kusigala nga tuli ku mulamwa kwabaddeko obulamu bwe bwonna, kubanga kiribeera kya bulya z'amaanyi bwe tulikyusa ne tuva ku ekyo kyafuddalwanirira. Ekyokubiri kwe kusigala nga tuli wamu, eno famire y'abazira, tetugenda kujeerabira. Lazima bwe tuliba tusomose ne tutuukayo tuli mujjukira mu ngeri ey'enjawulo. Kitalo nnyo, tufiiriddwa muganda waffe naye tusigale nga tugenda. Viira ddala waggulu abantu b'eggomba mwenna, ndwawo okufuna omukisa ogwogera nammwe. Mumanyi ngera Comrade Wise bwe yakyogeddeko nti singa bwe yafunidde akabenje n'abeerawo nga tewali amuddukira, singa bagambe Bobi Wine oli ali wali wali, singa zikwato zatuuse dda n'emmamba n'ebirala bifaanana bwe bityo. So nene wattu bannemesa okwogera nammwe kuba bamanyi bye mbagamba bijja baggula amaaso. Bagenda kwijja bagambe nti Kyagulanyi abadde alimba wamma temuli baavu. Kyagulanyi abadde alimba wamma tetubappa kontrakiti. Tumanyi nti wano waffe Kome mu kitemu ne kyalo ki oyise Kasaka mu Mpale
emitare esatu nebajja omusajja sibagabiddwa kuno nagamba wano wonna nagulawo mulwakyo bakola nenga mugenda kukkiriza ebintu ebyo mukubanga bayise mumuzeyi waffe atulawanine bamuwayo sente bweziti muwe ekintu mulina kikkiriza naye ekyo mwekenyini mwemulina okukikola nze nimusanyufu nti bannayuganda babuuse bannayuganda amaaso gonna gakkule ekibanga kyaikubyalubiriabeira kubyetufunyeko kwekukula bannayuganda amaaso bannange mulabe ate namwe mugula amaaso g'abalala bwolaba omuntu enayina ng'agezaako okuziba amaaso akulage nti okubonaabonaku okugwanidde oyo mukyamu yakugamba bigaane bikyawe nokubikyawa kabire mukulu atya kabire wakiriru atya temuzalibwangako okubonaabona basebo ne banyabo tuli mwaka gwa 1224 temuzalibwangako okubeera mu mbeera eno no musanyidde ekisingawo amawanga amaavu agatalina byabugagga bya butaka ng'ebyaffe agatalina ttaka jimu ng'ebyaffe agatalina bantu bagezi ng'abaffe gakulakulana agagenda mu maaso naeffe tuli mukukolera famire ya Museveni bonyola byeggwanga ki eribeera awo myaka ebiri nga terina bank of uganda terina gavana kubanga Museveni yenyini egavana wa banka ne tekibatuula mu bwongo n'obeera awo ono musajja ye pulezidenti musala we ye minisa w'ebyenyigiriza kyokka teyasoma mutabani we yakulira amaje ono muganda we sali musale yebosi wabuli kino newakubade talina kifo kiryawo naye yakulira bageti esinga munsi yonna ono kuteesa yakulira kino nemukkiriza ebyekitumabu ekitu abantu begomba musobola obigaana omujiji gwaffe temukukkiriza kuguba kwa bagtc etetuba mu bagtc okulagirakwanekyasinde mu kweteekateeka kuyingira ne pulezidenti munda so njagadde ensookeyo olw'abantu abangi babiasaali tebaali batitc bakuliko tebaali batitc kuloberanye babalaba tebaali batitc kuloberangako batitc so temukkiriza bano abasajja abatono abasatu abana abataano kubanga be basajja abakadde bemulaba bano aa embi buli omaazimira naffe tujazimira baati batutemute so mwetegerereko okkiriza muntu yenakumbako biseera bya bulamu bwo embiri enzirugavu zezitegerera enjeru bwemunaabeera bwemutyo nemukkiriza mubeere basiremu nemukkiriza mubeere abaddu ku ttaka lyammwe mujja kubulako ne bwebabaziika nze njagala obabuulira bwaweza emyaka najagala ombuulire ewammwe gye babaziika zaaliyiika mmeka kati ziriyiika mmeka ekijjo kyewammwe zaaliyiika mmeka kati yiika mmeka agamba tibategamba tebagenda gabagamba tebajja bibagamba mugenda kutuuka ekiseera nga babaziika mu limbo wane wammwe mutandike ne mission mutandike nokukola ng'abayimbi nga babokya bokya nenga laki kibeera bwe kityo kubanga twawambibwa temulina eddembe tolina ddembe kweyogerera kuba singa olina eddembe singa byenjogera si musange buli omukumye singa temwenyigira mu ntalo nolwakutaasa ggwanga lyaffe mugenda kwolekera ekiseera bwe mugenda okulaba nga temulina nayo muziika bantu mu bulamu bwammwe buno gwoyinza okulowooza nti anze kambeere bulungi abaana bali bonabona ogenda kirabako mu bulamu bwo gwekenyini so mulina okwenyigiramu tuli ku mission yakwetaasa fengaffe naddamu abantu begomba ate mu abantu begomba bannaye mulaba ennyo bakibasiiga bwe bati museme najja n'abagamba nze ndi wegomba naafuna okubamammwe babakozesanga ekisimula naafuna ekisajja ekigwagwagwagwa nekibakunamira nekikunamira ne kabaka naye enkeera n'kikuza n'kifuula ki rdc ekyegeza begomba mwe mwakunamira kabaka kati onaafuna omusajja we ayagala ate mwe abaawule ne ssaabasajja abaawule n'obwakabaka bwammwe eno bwagamba temwagala bwakabaka then bwaleeta omukunami bwamuteeka ewammwe ebyo tebagenda bibagamba baganda bange so bino byenjogeddeko nammwe wano nsaba ebeere nga yemboozi ku siteegi zammwe eza boodabooda baswaba bumala okusaala munyumye ku nsonga eno ate mu abasiraamu bannange babonyaabonyezammwe buli musiraamu bwaba
ina magazi yandi bada ya chawa nyo Museveni kuwanga wakufula na musango kuwero musiramu genda kusie mai kulababa baba nabu musiramu mekabali baba katulichi wadi chucharu vietu uzafe tulivuru unji nyo kama nye chatuka kusaba sumba wafe kwa temula mtemula yu mtio pio gira kona yefe kutijoga mati ilu achisi komala